asibye katwabadde baluwanguza emiragu wali akyekibalamba sira nnyo olunaku lw'okwosa eggulo baakwambye ebintu byammwe ne babyonoona n'obyonoona nsooka okwetonda nti saabadde mu ggwanga abakugu abo mami tom bayogeddeko ba technocrats abo abakulirwa town clerk olumu nali era siri mu ggwanga ne bajja balondesa boda boda mu bumenyi bw'amateeka nga siri muki bambaza buli lwesibeera muki kubanga bwe mbaawo tebasobola kukola kinyigiriza muntu wano njagala obbagamba nze Walukagga nze Eriyasi Lukwago w'Ekyengera town council wano nze rule of law ekisooka nti mwafuna omukisa nagenda okujja natandika okuyimba nga ndi mwana muto nga nina emyaka 16 96 tosobola kugamba nti since then omuntu asobola okuba n'ayogera ebyekijega nti Walukagga emyaka egyo yonna gy'ayimbidde talina kyalina ndi musajja ndi bulungi nnyo financially I'm financially stable era y'ensonga lwaki kyenasooka okugobana ekyali singa okubatawaanya kyekibba ttaka nagaana okukolagana n'ababbi baki era lwe lutalo lw'ennina tetubuuzaganya nabo okuleka golola yekka yekka gwentera n'omwana olwamumita wiricom ali awo abalala sibakola ki era olutalo nepereza weemaya kati njagala bagamba nti nina olutalo abo abaali ababbi b'ettaka abakuukuutivu tebambuuza ne ŋŋamba nimukole ki mulekeeyo bakole ki mbaga zaaki balekeyo balina sente nnyingi nnyo era bo baali baagala babeere nga bwenzijano baddemu emizannyo gyabwe basenda nakayira mu ofiisi awo buli lunaku nafunanga emisango nga 15 egy'amataka poloti yange bagisenda babali bazze kaakati bonna nabagobawo wano bakola ki naye bagamba ndifa ddi kyokka ne Katonda agamba ŋŋenda kuwangaza ono mumo abaziikeko olunaku lwa jjo nabadde siriiwo nagenda ku lwakusatu nenninyenyonyi ne ŋŋenda e Bungereza nabaddeyo n'ekivu Moreo Regions era bannayuganda bakirwanyeeko okuva nga naakajja mu ntebe nenga olumu nava namutukula n'enzija n'ennyimiriza nga ebizindaalo bimaze okuyitamu nti muve ku maki n'enzija mbiyimiriza mu maanyi gange kakati kanso neegaana neegamba tewaliiwo kujja bantu ku makubo baba akuvaako ekyo ekiteeso kigende wa meeya mu ekizekitivu ye nannyini kibuga yaba asalawo baabantu abaagala kukubo batakola ki naye olwokuba baategedde nti sisobola kukiyisa nti nno muveeko ne bambaza nga ŋŋenza e Bungereza nga bwe baabaza luli ku boda boda ne bajja bakola ki nga bamanyi nkyaliiyo bbanga ddene kumbe kumbe Katonda n'emizimu gy'Ekyengera n'ensangi byantambuliddeko biŋŋamba yangu weeka waliyo obuzibu nanzijeebiro kati kambamule nabadde sinaba kutuuka kuva Bungereza kubanga wiikendi eno ku Saturday nina sho era Sweden ne Afrigo bo bagenze bo bayise wali Bungereza ne bagenda naye nga waliwo ekintu ekimpika nti dde waka n'ekyusa n'etiketi ogisaba obukadde nga bubiri okugikyusa deeti kwolina okuddira nga waliwo ekimpika nkole ki yesimu gye nasoose okufuna ng'egamba nti ebintu byaffe babikoze ki natuuse wali n'embuuza gwe kikwatako law enforcement office akulira ebyokujja abantu okuteekesa amateeka mu nkola ne mugamba under which minute mumwakoledde ekintu kyo njagala ndage minute n'agamba nti this was his statement oba answer gye yazeemu yagamba nti I was instructed by someone from above I was just given orders from above ne ŋŋamba who is that above that instructed you to do that exercise of trade order without a minute nga tagirina neyemulula n'agenda ne ŋŋenda mu ofiisi z'abalala bonna baasibye bagaddewo nga tebaliiwo nempa order nti buli muntu akwate ki ebintu byabitwale mbakakasa baganda bange teri muntu agenda kuddamu batawaanya wano nga wendi etteeka ligamba
Eteka ligamba nti bwe mubanga mulira kufaketinga abantu kuva ku makubo mulina okubanga mbategekedde obutale bwe bakola ki. Naye ensonga si ya butale butale, wabo akatale kalina okuba nkali ku mutindo omutuufu. Bwe muntu aba ayita mu luguudo alengera nti ennaanansi yiyo mazima, ettooke liiryo n'ensujju yiyo. Saagala kulumba, njagala okwogera ku kyakatale kawali mazima. Aka akatale baatandika ne bakazimba. Ekyokubiri genda kukola foro okumanya aba abadde omabega wa ekintu kino. Ebintu byabantu byayonoonese, walawo ne sente ezabbiddwa, nga ate saagala mukozese mukisa guno. Ogambe nti babbye miliyoni zange bbiri mu kibaawo, teri ayinza kulenga bukadde bubiri mu kibaawo kifundu kye babaliira. Bakyalibange temukozesa omukisa guno, babbye sente zange nga nebane obukadde bubiri. Olaba nze bwe mba nabwo, naye obeera mu bbanka nzuukuka ekyo ne obagye buli oba bbanka yayidde omuto, naye ng'osombuleka mu kibaawo. So mubufunze nabongera kukola fora nze kyenjagala mubeere mishi mirembe. Kati kyengenda okwoga ku mami senyondi onjagala kureactinga kugundi kubimu ku bintu bye, bamala okubasoloozaamu sente zonna emisolo gyonna, nga sente zigenda mu central government. Bwe zigenda mu central government nga ziva nga zijja ku district, bwe ziva ku district ng'eryoka ekola ki? Senyonyi gyatuula ne tomusange nga balyoka batuweerezaako. Bwe basolooza obuwumbi bubiri okuva mu mmwe, bayinza otuweereza miliyoni bino oba bitaano, olukumu ebitaano, akawumbi akamu n'ekitundu ne bakakola ki? Ne bakabbirayo. Kyokka ffe eno nga tumaze okuyisa mu kanso, twagala okukola oluguudo olw'ebuwaali, twagala okukola olwawa olw'ekatereke, ne batuweereza sente ezitakola ki? Kati nga mu mwaziwa, mu butuufu bwazo mwaziwa, naye ne bazibbira ludda. Senyonyi ekyo kimanyi, ate oganye okibuulira abantu bo nti sente bazibbira eri ati kati gwate ogambye nti sente za tawuni kanso yezihandolinga. Nange Walukagga bansasula musaala kambawe, bansasula omusaala gwa 38 omwezi. Ali bwe mba mbalimbye, nina ne meseji kuli bwe bansasula omwezi, meseji tejja ku simu nti ofunye 38, sio kiri senyonyo. Sifuna 38 to, sifuna 38 yona alimo bitokoti tokimanyi. Are you serious? Abe bitokoti olimo bingi okankubuulira. Kakati basaba ne banjawo, bino bye mbagamba saagala balimba. Omusaala gwange gujira mu DFCU, nfuna emitente eziri ofiisi ez'omusaala 38. Wangi? 38. Mubuuzeeko abalala bonna bonna ba mayors bonna bonna emitwalo 38. Wangi? Sisobola, najja kuweereza nzira zaaki? Nesimbawo nze sinywa mwenge, sinywa kwenga bukyanzaalibwa, sinywa nga kunjaga bukyanzaalibwa, sigwanga ku ddalu bukyanzaalibwa, najja nkimanyi nga maze n'okubuuliriza. Naye nze mmanyi nti nno buli wabeera ne office wala opportunities z'okola ki? Nti wano we mukolera muli mu kibuga, yinza okukkiriziganya n'abeeri mu kyalo. Tawuni kansa eyina okubanga eyina k'ebafunamu, ekyo kyo kitegeere mu mutwe gwo. Wuliriza, sooka ompulirize. Nze saagala kwogera by'oyagala, naye njagala okiwe. Ne bw'ona okigaana, genda ng'okigaanya n'olaba ekikola ki ekiddako. N'olwekyo njagala mbawulire nti we twagenda e Kyengera, Senyonyo ng'aleese emmotoka ey'ebizindaalo, abasuubuzi b'e Kyengera abaasanga bakubye olukiiko baamutwala emisinde n'ebizindaalo ne babiwamba, naye nga toyasigalayo e Kyengera. Basavu ne banyabo, wuliriza nedda, sooka wuliriza, sooka olinde jja kuddamu, sooka olindeko mbabuulira, tuli ku kisolo. Bindako, twazze ku byampooza eya wano. Owulira, bwe bawanga eri bangoba nze wendi. Ati wulira, ate ne Kyengera empooza yakola ki? Mbalaze ebiwandiiko naye awaga ebiwandiiko. Mazima. Wano kiwulira. Wano olukiiko nze yalutegese. Olukiiko nze yalukoze ki? Mazima. Vaayo otambule ogende. Vaayo otambule ogende. Mazima. Vaayo.
Zira kumura kwa. O mchala gwe nasuri zemi tuwa lo kumi. Mchala gwe nasuri zemi tuwa lo kumi jijino. Mazima. Mwuzikiri kwa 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 mzee talo. Kwa kwa naku iseku mchiku uri. Mpa. Kwa kwa mzee talo mea. Leta microphone yenu. Zombi zimpe. Basemo nebanyabo. Mami tomo woy na kasigadeyo kareke. Kareke. Second yemu. Yoga na shigambo shimu nukubizoru chikoru wangu. Kati ave Kyengera njagala mbate geza wawano. Tise. Basemo nema. Kati mbade nsaba. Mbade nsaba. Njogera kute microphone ajiwade lisi njonyo litenera di areka mbabulile senyonyo langi lilo fisha renti wele are mjiwa gendo ufunde yoko miungu nupi waliyeme mnupi mea mnena ine songa bambu mbira kanyamanga baba kutoni kaso emile wa jono nye tuwa gire kunsongezo kumiliwa bantu.